bwe tubanga tugenze ebweru w'eggwanga njagala kubanga nkugamba nti kiri confirmed over anti weti empaka ez'ekikopo ekyensona ekyomuzannyo gwa fotsa azasobola okwanga zikomekezi bonnaku olwajo wali mu kibuga tashket mu ggwanga lya uzbekistan bweto final gyasobola okwanti ezanyibwa bannaffe aba brazil kakati bwe bachampion b'omuzannyo guno gwa fotsa mugenda masto kwanti bagubigula kudoniya kuno basobola okwanti bawoza emirundi mukaga bagenda masto kwanti bangula empaka zinza fotsa ezensiona basobola okwanti baziwangula bali basemba ziwangula 2012 kakati bazemu ogenda masto kwanti baziwangula onnaku olwajo bwe basobola okwanga bakuba eggwanga erya argentina akufaina mu ggwanga erya uzbekistan bweto final eno y'omulundi ogwokkumi gye badde genda masto okwanga etojerera amawanga gawerako ge gasobola okwanga etaba mu world cup eno ayo muzanyo gwa futsa nga wali kusoma zinga Asia amawanga agasobola okwantika bakiikirira kwabaddeko Uzbekistan, Afghanistan, Iran, Tajikistan n'eggwanga erya Thailand ate nga amawanga agakiikirira olukalu lwa Africa abwetu mwadeka peno ayo muzanyo gwa futsa kwabaddeko eggwanga erya Angola, Libya kwatika eggwanga erya Morocco ate nga wali mambuka ga America amawanga agabakiikirira kwabaddeko Costa Rica, Cuba, Guatemala n'eggwanga erya Panama ate olwo maserengeta ga America bannaffe aba Argentina, Brazil kuoteka Paraguay ne Venezuela bebasudo kwanga bachikira semazinga wa maserengeta ga America ranga Argentina ne Brazil basudo kwanga batuka final atewe tugenda waliku musemazinga Oceania egwanga lya New Zealand lya sudo kwanga chikirira semazinga oyo abwetu mu World Cup yo muzanyunga futsa atenga kulikalwa Bulaya amawanga okuli Croatia, France, Kazakhstan, Netherlands kuoteka Portugal abaspan na ba Ukraine bebasudo kwanga batu bachikirira semazinga okulikalwa Bulaya amupakazi ne futsa ezensiona ezasobola okwanga sibera mu ggwanga erya Uzbekistan yao empaka zino zaabumpujidde mu kibuga okuli Andijan okuli Bokara okuli Tashket era nga final yabadde mu kibuga Tashket okusika nga bannaffe Brazil basobola okwanti bangula empaka zino ez'ekikopo ekyensona ekyomuzannyo gwa futsa baziwangudde omulundi ogw'omukaga basobola okwanti baziwangula omulundi ogw'omukaga bwetu nesobola okwanga zikomekezebwa onnaku olwajo empaka zino zasobola okwanga zikomekezebwa onnaku olwajo ajjukira nti World Cup eno omuzannyo gwa futsa yatandikibwa mwaka gwa 1980 gy'emyaka 35 egiyise ane nga gye buli eno okusinziira ku nsamba gye basobola okwanga basanyamu empaka zino World Cup gyeyakazannyibwa Argentina bakawangula omulundi gumu ate nga n'eggwanga erya Portugal nabo bakawangula omulundi gumu empaka zino ez'omuzannyo gwa futsa ne nga zakomekezebwa onnaku olwajo nga Brazil empaka za futsa zensiona baziwangudde omulundi ogw'omukaaga bwe tubanga tuvuda njagala kubanga nkugamba nti oluvannyuma olw'empiira egyali ez'enjawulo egyasobola okwanga zenyibwa ku wiikendi mawanga ag'enjawulo njagala kugamba nti ate wiiki eno tugenda kubanga tukyukira empaka eza World Cup qualifiers mu semazinga ez'enjawulo empaka eza African Cup of Nations qualifiers empaka eza UEFA Nations League empiira gya mawanga gye kigenda okwanga ate gitojera wiiki eno tugenda kubanga tukyukira mpiira egyokkirako mwana akakyukira omulezi olwo nno eddiba libe nga lisekembuka njagala kugamba ati wano ku lukalu lwa Afrika tugenda kwanga tuyaba empiira egya African Cup of Nations qualifiers okulaba ababanaagenda mu zakamalizo omwaka ogujja era nga ku nnaku olwokusatu timu y'eggwanga lya Namibia egenda kubeera mu nsiike ku saawa 10 bagenda kuba nti bakyaza timu y'eggwanga erya Zimbabwe omupiira gugenda kubeera mu kibuga Joburg oba Johannesburg mu ggwanga erya South Africa ate olwo ku nnaku olwokuneraano ku lukalu lwa Afrika Cape Verde egenda kwanga ekyaza timu y'eggwanga erya Botswana omupiira gwa saamu ya Kongesi ku nnaku olwokuna olwa wiikendi kugenda kubeera mu kibuga Praia era ku nnaku olwokuna Democratic Republic ya Congo egenda kwanga ekyaza ba Tanzania omupiira gugenda kubeera mu kibuga Kinshasa gujja kwanga saamu ya Kongesi ku nnaku olwokuna elemu ya Kongesi ku nnaku olwokuna timu y'eggwanga erya Ghana egenda kwanga ekyaza timu y'eggwanga erya Sudan omupiira gugenda kubeera mu kibuga Accra ate nga ababokenabe era ku nnaku olwokuna bagenda kuba nti bakyaza abalunde omupiira tugenda kubeera mu kibuga Ouagadougou tebalina kisaawe omupiira gugenda kubeera mu kibuga Abidjan mu ggwanga erya Cote d'Ivoire bwetyo Burkina Faso yagenda okwanga ekyaza abalundi kusaanyeza ekiro ku nnaku olwokuna era ku nnaku olwokuna timu y'eggwanga erya Algeria egenda kwanga ekyaza timu y'eggwanga erya Togo omupiira gugenda kubeera mu kibuga Annaba mu ggwanga erya Algeria ate olwo ku nnaku olwokutaano empiira gyegiri Kamara Kamusoga ku saawa zijja kubeera 10 ku nnaku olwokutaano lwa wiiki eno Equatorial Guinea egenda kwanga ekyaza Liberia mu kibuga Malabo era saawa 10 ku nnaku olwokutaano timu y'eggwanga erya Mozambique oba Mozambique bagenda kwanga bakyaza bannaffe aba Eswatini oba Swaziland omupiira gugenda kubeera mu kibuga Maputo wali mu ggwanga erya Mozambique era ku nnaku olwokutaano saawa 10 timu
gwanga la Zambia egenda kwanga chaza timu ya gwanga la Chad ompira ugenda kwera mu kibuga ndola mu gwanga la Zambia atera kuna ku lokta saa 10 tujja kulaba abamagase bajja kwanga bachaza timu ya gwanga la Gambia nenga Madagascar ompira tibagenda guchaza mu kibuga Tanzania Gwangeli ya Madagascar, bagenda guchaza mu kibuga Casablanca mu gwangeli ya Morocco, yebagenda okwekubirira kunaku lwokutaano, zijja kuba ssaamu ya kawungeezi Cameroon, bagenda kwanga bachaza timu ya gwangeli ya Kenya, omupiira tegenda kubeera mu kibuga Duwana, wabula kugenda kubeera mu kibuga Yaounde mu gwangeli ya Cameroon, era ssaamu ya kawungeezi Nigeria egenda kwanga echaza timu ya gwangeli ya Libya, omupiira ugenda kubeera mu kibuga Uyo mu gwanga. Mugwanga ya Nigeria yabagenda okwekula kunako okutanira saimu ya Kaunges Uganda Cranes egenda kwange kwekwetuka ne South Sudan bando banei ompira gwa kuberano wali enambole awali ku Nelson Mandela Stadium wano mu Kampala ogenda okwati gubera atira saimu ya Kaunges amesi legenda kwange chaza Mauritania ompira ugenda kubera mu kibuga Cairo ate Benin egenda kwange chaza timu gwanga ya Rwanda uja kwaga saimu ya Kaunges kugenda kubera mu kibuga Abidjan aweto Benin egenda kwange chaza mu kibuga Abidjan mu gwanga lya Cote d'Ivoire era kunako lwokutaano tujja kulaba timu ya gwanga lya South Africa tujja kulaba abiri ezokubeera timu nkingi ekimu bagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Congo Brazzaville omupiira ugenda kubeera mu kibuga Kwebaha mu gwanga lya South Africa Kwebaha webagenda okwekubira South Africa ngaekyaza Congo Brazzaville sanyeze kiro kunako lwokutaano Senegal egenda kwanga ekyaza Malawi mpira gwa kubeera mu kibuga Dakar mu gwanga lya Senegal ate Mali egenda kwanga ekyaza Guinea Bissau gugenda kubeera mu kibuga Bamako kuloku tano asanyeze kiratenga Angola bagenda kwanga bachaza Nija bakubera mu kibuga Talantona mu gwanga lya Angola Gabon kunako lukine chaza Lithotu ompira ugenda kubera mu kibuga Francisville mu gwanga lya Gabon atenga Tunisia kunako lukuna sanyeze kiro bagenda kuchaza ba Comoros ompira gwa kubera mu kibuga Tunis mu gwanga lya Tunisia Ivory Coast egenda kwanga chaza Sierra Leone ompira gwa kubera mu kibuga San Pedro mu gwanga lya Cote d'Ivoire atolulo mukaga gena Conakry ejja kuchaza Ethiopia mu kibuga Abidjan mu gwanga ya kotiva na wagina kuna kreativa ina kisawe atenga Morocco baje kwanga bachaza Central African Republic mu kibuga Oida mu gwanga lya Morocco kuna kuro mukaga ebinjanga bibimiride mu kibinja Tunisia eri ku ntike empire bibiri tena kubamu obonero mukaga Comoros empire bibiri obonero bubiri Gambia empire bibiri akabonero kamo Madagascar empire bibiri akabonero kamo atenga mu kibinja ba Morocco eri ku ntiko empire bibiri obonero mukaga Central African Republic empire bibiri obonero busatu Gabon empire bibiri obonero busatu atenga Lesotho empire bibiri tebaina da kabani la kabi ekibinja kya Misri ekikulembede empire biri obulo mukaga Cape Verde empire biri obulo musatu Mauritania empire biri obulo musatu atenga Botswana empire biri tenafuna wada kabonero atemu kibinja da Nigeria yekulembede empire biri obulo buna aweto Benin empire biri obulo musatu Rwanda empire biri obulo bubiri atenga Libya empire biri akabulo kamo ekyaleta no mutendeso kwati bakonkona micho ate kibinja e Algeria yekulembede empire biri obulo mukaga Togo empire biri obulo bubiri Tolio June Empire Bili Akabuno Kamo Ate Liberia Empire Bili Akabuno Kamo Mchibinja Fa Angola Echikule Mbede Empire Bili Obono Mukaga Sudani Empire Bili Obono Busatu Ghana Empire Bili Akabuno Kamo Ate Nija Empire Bili Akabuno Kamo Ate Mchibinja Ga Aweto Ivory Coast Echikule Mbede Empire Bili Obono Mukaga Zambia Empire Bili Obono Busatu Sierra Leone Empire Bili Akabuno Kamo Nechad Empire Bili Akabuno Kamo Ate Nge Chibinja Eche Democratic Republic of Congo Yekule Mbede Empire Bili Obono Mukaga TZ Empire Bili Obono Bona Ethiopia mpire bili akabonero kamo atenga nekene kona kure tebana fune wada akabonero ekibinja ai Busumbiki yekulembede mpire bili obonero bona ate Mali mpire bili obonero bona Guinea Bissau mpire bili obonero busatu atenga Swaziland obe Swatini mpire bili tebana fune akabonero ekibinja je abwetu Kenya ekulembede mpire bili obonero bona Cameroon mpire bili obonero bona Zimbabwe mpire bili obonero bubere ne Namibia tena fune akabonero kona ekibinja ka Uganda eri kunteko mpire bili obonero bona South Africa mpire bili obonero bona Congo mpire bili obonero busatu atenga South Sudan Mpire bili tenafune wada kabonero Atenga banafu mkiminja elu Bokina fasa mpire bili obono buna Asenege mpire bili obono buna Burundi mpire bili obono busatu Atenga Malawi mpire bili tenafune wada kabonero Kaliwete mpire ja African Cup of Nations qualifiers Kuluka Rafika Jidandika unakuru wakusatu Rwakuna lwakutano kotikoro mkag Atoro jidia kudamu kuanga jivera Kunakura baraza ya wiki javu ngero kuanga Weku wakula banga tuzula kama wanga Agageno kwati gaita ugenda mpaka za African Cup of Nations Sikendo kuanga spera umako kuja
bwe tubanga tuvuda njagala okubanga ntunako ku mawulire amala amawulire agabako ku lukalu lwa bulaya amawulire agava mu kirabu ya Barcelona amawulire mawomu ngaleeta abagizi ba ttiimu enamatama okubeesenda ntegeeza akasiko ku matama anti bato omusambi gabi agenze masto kanga kuba ku mpemba agavugateza nti wataabeerewo nkyokakyoka abwato gabi awaddeyo akamala emyezi 11 nga takubira ttiimu anafa Barcelona wakuddamu okuba ng'azanyira ttiimu eno amangu ddala ng'empiira gya muwanga gino gye tuyingira mu weekend kigenze masto kanga gikomekerezwa agavi yafuna obuvune omwaka ogwagwa mwezi gwe 11 yali akubira ttiimu eggwanga ly'abanafu abaspana watu nafuna obuvune obw'amaanyi mu bibi okuva olwo abadde taddangamu kuba ng'akubira ttiimu eno agavi yatandika okuba ng'atende ku bagivudeko naye nga kakati embeera eri yaddeyaddeko ng'omu by'omweru buli kadde ayongera okuba ng'akuba ku mpembemba era ng'agavi ogateeza nti wataabeerewo nkyokakyoka omupiira gwa ttiimu ya Barcelona gwegenda okuba ng'esama ng'empiira gya muwanga giwedde nga bakyaza ttiimu anafu abasebya abwatu gavi awerekedde okuba nti abeerawo kinaaba eri mutendesi ansflink okusalawo oba n'agumu oba tagumwe naye nga bwatu myaka 20 gavi akubye ku mpembemba ate nga n'omusambi Dani Olmo naye asuubira okuba ng'akoma okubeera ttiimu anafu abasona ku mupiira gwa ttiimu anafu abasebya akavubuka kano ka Pedro akavubuka kano ka Pablo Martin Paez Gavila ka akakubira Barcelona ka kakikubira mpira chikumu 11 kasudo kwanka teba gosi musambo nenga kakati kakubye kumpe memba ubanga sireni kakumao okuda mukwanka kubira timu ya wanafa ba Barcelona ho atamuli agava mutimia Manchester United gaga mbona korencha abakungu wa timu ya Manchester United na bakulembedwa omukuba kuba gaga aba timu eno amanyidwa nga Sajim Ratcliffe bagenda kwanga batula kumeze ne kulungulifu onako bagenda kwanga batula kumeze ne kulungulifu onako lencha wali mu kibuga London babeke nsonga ze basuru kwanga bakubaganyaka ebirozo nga mwe muli nsonga mutendesi atumanyidwa nga etenaga alabika nga alimedwa kwanga atereze kintu kino onako lencha bagenda kwanga batula olukiko lumaze kwanga lukakazwa tulugenda kwanga lubera mu kibuga London abakungwa maniwo babenga batula babeke nsonga ze basuru kwanti bagusa nenga ne nsonga mutendesi alabika nga tanaba kwanga akola bulungi mpire jali jibakazanya sisoni eno bakabako nkone mpire satu bedu abwetu yakawangula mipira ebiri yakagenda masto kwanti awangula mpira ebiri sisoni eno nakola maliro mpira gumu nga bwetu ku lunaku lwajjo bakoze baine ttiimu anafu Aston Villa n'abantu kakati awuzize mpira etaano egimuliganwa nga Manu tewangula mpira gwona naye ensonga egenda kwanti eberawo amuliro gagamba asinga abakungu bano olunaku olw'enkya basajjemu nga nkwego kubanga bakwata ku nkono mutendesi etenak bajja kwanga boolekedde kuleeta mutendesi amuddwa nga Tomas Tuchel baali baagala okumuleeta nga tebannawa etenaga ndagaano mpya wabula Tomas Tuchel nagenda masto kwanga ata mbyokuwe kubyayaka nagana okwanga yegatta ku Manchester United kakati atetsiganya zazemu kubanga sitojera era nga bwati masto yaliko mutendesi wa ttiimu anafu aba Borussia Dortmund natenga ko PSG natenga ko ttiimu anafu aba Bayern Munich ne ttiimu anafu aba Chelsea mwete kwa kubanga ja kakati onako olwenkya abakungu bagenda kwanga batula okulaba ekyenkomeredde oba bagenda masto kwanti bakwata ku nkona etenaga oba asigalawo oba bagenda kwanga bayita masto bwenda tujja kwanga tumanya akawungesi konako olwenkya olukiko lunabanga lumaze okwanga lutuula olwaba bede batimu ya Manchester United atagava mutima nafa ba Real Madrid gagamba Real Madrid bagala musambi Denzo difference watima nafa ba Inter Milan onakuba kanamba 2 abegateko mu January w'omwaka ogujja akina okijjidde nga omusambi Dani Kabajale awata kuba kanamba 2 katimu ya Real Madrid yagenze masto kwanga afuna ovuno bw'amaanyi ku weekend babadde nga bazanya muli gy'abanafu ba Spana era nga bwatu Dani Kabajale agava okugagamba nti onaolekedde obutaddamu kubanga asama mpira sisoni eno kakati bati okwanga bafuna omusambi akuba kanamba 2 agenda okwanga azibe ekitu lyekyo agava okwatiza nti bagala dda mwana mulenzi ono baddwa nga Denzo Rufras wa ttiimu anafu aba Inter Milan yava mu ttiimu anafu aba PSV neyegatta ku ttiimu anafu aba Inter Milan akikubidde mpira gikunukuza 15 ate begoosi 12 gwe bagala okuleeta bamugatte ku musambi Lukazi Bazikwezi agenda masto okwanga akuba kanamba 2 ka ttiimu anafu aba Real Madrid Escadeo olw'okwanti Dani Kabajale yagenze masto kwanti afuna obuvune obw'amaanyi. Okay, njagala kubanga nkugamba ngenda okubanga nkola ku nsimbi njagala kubanga nkugamba bubo yagala kubanga okuba muende bannaffe abampiira Afrika bakuwa empiira egikuba munda abakuwa empiira egikuba munda bubo yagala kwanti okuba muende okay njagala kugamba kiri confirmed over nako lwaliro nga bwe nagamba saakulimba akalulu ak'ekikope kya CAF Champions League ak'ebinja kamaze okwanka kwatibwa tebaguli ne ku kikope kya CAF Confederations Cup akalulu ak'ebinja
kuyanja kasubudde okwankwatibwa olunaku olwaleero wali mu kibuga Cairo mu ggwanga erya Misiri bamaze okukwakwata mu CAF Champions League ekibinja kuliko ttiimu ya TP Mazembe okuva mu Democratic Republic of Congo era mu kibinja ky'ekimuli Young Africans Tanzania ene yakuba CBE ijukira CBE yakuba Villa mwalimu klabu ya Al Hilal ya Sudan ne klabu ya MC Alija Algeria TP Mazembe Young Africans Al Hilal ya Sudan ne MC Alija tekibinja ba kikulembeddwa Mamelodi Sundowns South Africa kuliko Raja Casablanca Morocco Elio Diba ne klabu ya AS FAR ya Morocco aba Morocco mulimba bili ate ne klabu ya bata AS Maniema Union Democratic Republic of Congo bali mu kibinja ba kibinja kya mwalimu klabu ya Al Ahly Misiri abakyaso kwangula ekikopo kino emirundi emingi mwalimu Al Rosdati Algeria mwalimu Orlando Pirates South Africa ate ne Sedda Bijane Cote d'Ivoire kibinja da mwalimu Esperance de Tunis Tunisia Pyramids FC Misiri Sagrada Esperanca Angola ne Joliba SA Male kali hakaruka CAF Champions baka kutao bagenda tandiko kwekubediba masao aweto ataka ruke binje kya CAF Confederations Cup na ukakatidwa ekibinja a mwalimu Simba Tanzania mwalimu Sfaxene Tunisia Constantine Algeria ne Bravo Stimakwis Angola ekibinja ba mwalimu RS Berkane Morocco Stade Malien Male Stellenbosch South Africa NSS Lunda Soul Angola ate ekibinja mwalimu USM Algeria Algeria Seke Mosa Cote d'Ivoire timu ya bata AS Jarafa Senegal ne Orapa United Botswana ate timu ya D mwalimu Elza Maleke Misiri Eli Masal Misiri mwalimu Enyimba FC Nigeria ne Black Bulls Mugwanga ne Mozambique kale akaru basodo kwanga bakakwato nako ralero aka CAF Champions ne CAF Confederations Cup aka ebibinja. Okay, bwetubanga tuvudao bwati omusajja crowd sinda makerere yaliko musambu wa cheusa alekolide omulingo okutendeka timu ya Stuart Police yatandika mwakati gwa mwezi gwa mwendo okutendeka timu eno abadde akabatendeka mpire satu ngata kubidwamu na alekulia chimuleso okulekulira kwe kubanti bakamabe babadde ne chikacho mpira kyebagala atendeke atenga eta kisobola ekikacho mpira kyebadde bagala atendeka nga fetu agala timu ya Fesembe esambe bweti nga bamulemedeko naganze sibisobola na alekulira nesonge ndala timu eno ebaddemu obukundi kundi nga basambi bekolakola muko obukundi awo obumulwanyisa kale crowd sina makerere na alekulya jukiro mpira gusembe ya wangode amwana mulensi federico macheda yaliko manyu yomukubatebedde timu eno makerere gyabadde atendeka abwetu nesobola okwanti wangulo mpira ne bwata alekulide John Duran asainize contract ya miaka mukago sikalanga akubira timu ya Aston Villa kabula kataba bile West Ham jaliye mwagala okwange mutwala John Duran mu Colombia neka akati contract ya miaka mukaga kitandike chinkumu okubira timu ya Aston Villa paka mwaka gwa 2023 tagenda kwanga atamna miava mu Chicago Fire okwegatta ku timu ya Napa Aston Villa ku bakado wa pound 18.2 abiri mwesatu neka kati ndagani pia jisaini ze Paul Pogba ayagala kwanti agenda wali mu gwanga lya America ayagala kwanga agenda mu America kastar saza mwenda gano ne timu ya Juventus olokwanti ekimozi kiba kikendeza okuba ku myaka na taka paka 10 18 kigwa ku mwezi gwa kusatu ayagala kwanti agenda mu America jaba kubira diva ataka voka ka Angel Gomez akaliko yaliko msambu wa Manu agambe sinine kiroto ekyokudde ko mutinga Manchester United singa bana abanetaze ono je buliye nakubira timu ya Real Ebu Faransa amwes biote kini atagenda kwanga akubira timu ya gwanga ya Italy mu mpira je bagenda kuzanyije UEFA Nations League okuli kwa Israel ogwe gwanga ya Belgium ono yafunye obuvune nga akubira Fiorentina jokira Fiorentina kwe timu ya Smanu nakurajo eranga goalkeeper Ham David De Gea yasobudde kwanga kwata penalty bili na alimsa timu ya Smanu kwanti wangulo mpira jokira kwata Fiorentina yakute penalty bili na alimsa Smanu kwangulo mpira nenga mouse biote kini tagenda kwanga bakubira ba Italy ate Ferrant mwana mlenzi amaidwanga Ferrani awato Ferran Torres agava ugategezeza Antonio yafunye uvune Ferrani abwato Musamir Ferran Torres yafunye uvune agenda kumana wakati wa Musamu ni 18 gata kubira timana Fabas na yafunye uvune Alex Macristo yegase kutimia gwanga la Argentina wa Dynamo Kovu na tuse mchivuga Miami okwe gata kutimia gwanga la Argentina ekile sewe suwe ntoma nya nzo kwanga kubira timana Fabali Liverpool wana haba maze mpila jama anga vuda kovune wuyafunye siwa manyo nyo Omar Mamush omutebio Messi leo na kubira entrete Frankfurt timi ya Liverpool mwagala ne Arsenal bagala kwanga bamutwala Adem Gilum Samiga Bdirusus Nikera Teta gwagama atono ya tomera ya mule tataina bya bakubira ati waliwe kirabu ekivuganzi bwa kabasambe abasinzo okwanti basamu mpira abo mwezi muri kya wanafa bangirizo nenga bwags be baronda kakati kirabu kino abavuganya ku kyo musambi asinzo okwanti asamu mpira mwezi gwo mwenda abags nga be baronda kuliko Elingaland kuliko Kolopaloma kuliko Rus bias kuliko Oliwat Kinize ne David Raya be bavuganya ku kirabu ekyo ampozi Liverpool bagala ibamakunati ne Jaleri Kwanso baba
bawe endagaani empya olunno bana amalawo basalewo bane bayiri bandeke ne 20 Alexander Arnold imamendi sala bana bana bawe endagaani empya baneda ate klabu ya Cardiff yagala Steven Berg yaliko mutendesi wa West Ham ajabe ngakola ke ajabe ngakena masto kanga batendeka Real Madrid ne Barcelona zilimu kuvuganya mwezi 16 juna fanta owa bali bakuse no contract yagenda kwante gwako ku komeda season eno bagala kwanga basika kutu batwale wabwerere bali mikyaliye mwagala neta mukutu wakakati timana fa Real Madrid ne Barcelona beba muliko juna fanta bagala kumeja mbalefu bali bakuse ku komeda season eno asoro kwante abegata kumbere bulungi mwera.